oba wa kibiina kyange oba si wa kibiina kyange mbadde mu ofiisi wano nga sisosola mawanga oba mu ddiini so kakati ekitundu kyengenzeemu nze mbadde mmeere era bw'owulira oli ng'agamba nti mulya nnyama yatulumbye nze naaligambye bannumbye kubanga nze mbadde omutuuze asookerwako kubanga nze political head mu Makindi oli agamba nti sizaalibwa Makindi tulina okukyusa mindset y'abantu abagamba abayivu olwaleero mu America mu mwezi guno gwennyini balonze meeya wa New York ng'ava Uganda America super power yalonda Barack Obama nga mwana wa wano newenkowole Kenya bampulira newujjajjaabwe si bali ba Tyson katolina agamba ati ate zazaaliddwa mu Makindi nga waliwo ne gwe bajja emutunde ne basooka bamuteekako mu galaji ewa Sebaana era naye agamba mule ennyama ate zazaaliddwa mu Makindi nga tebannajjaawula mu Makindi east ne west so n'olwekyo bannamakindi saagala kugamba jjo njagala obeebaza nga mpita ku telefayina navudde eggaba ne batambula paka Kibuli kyabadde kyaludde okulabika omubaka wa paanya naye nga si kutambula naye nebbali genda olabe telefayina oba ku mikutu so nze simanyi nti byenkoledde bannamakindi enzizi nzizimbi enguudo nzizimbi wogenda Namuwongo n'ogenda Ekibuli telefayina eno nsaale twagenda eri mu Ham Road Kiggundu ekawuku nga nfuufu netwalayo Jennifer omusolo oguvaayo nengenda e Kalungu nengenda Gaba bypass wali okuyita ku St. Mbaka ngenze Ekikuba mutwe ngenze Rubuga ngenze Namuwongo Road okuva ewa Mukwano nkyusa mindset y'abantu kuzimba nguudo olwaleero enguudo zendese mu pipeline mu Nnyonyo balukola bridges bazikola emakubo agamu gaali gakutukako nga okuva e Kansanga ojje Ensambya wali ku Human Rights Toyota awo ne tukolawo tuteekawo box caravans bridge eno tulikulosinga ne tugenda mu Kibaati Erukuli ne Kansanga nga nawo Toyota ne tuteekawo box caravans waka kyamaani Kasimu oba omujjukira yatulanga byala awo ne tukolawo ne ngenda ku Buzika Islamic nga nabo baasalawo eyo byonna Makindi east yatugatta ne ngenda mu Kirombe okuva ku Didizi paka Mugundi eri oyambuke Erukuli ku Didizi omanyi ku South African University awo nayo bridge nagikoze oluguudo oluva Cape paka Koto Spa batandise oddukola oluguudo Nsambya Estate oluyitibwa omuti wa Kadima batandise okukyusa amasannyalaze kwegamba Makindi mbadde ngitegeera era oluguudo kati olusigaddewo ye Kalungi Road lwese mu pipeline oluguudo naluteeka ku programu za Kampala Metropolitan Program eza World Bank era oluguudo kati lwe tuliko okusaba abantu right of way lwe luguudo lwayita St. Barnabas lwe luva wano ewazimwe mu junction y'Emuyenga olugenda ku HIK Namuwongo olwo era baluwadde contractor Doti so kati mulyannyama mu bukozi tomubuusabuusa era abantu bagamba singa asigadde wano bye bya luzungu ati mwe mukitwala bwe mutyo ate wano ajja tugasanya ati temukitwala wato kankubuulire nze soogera luzungu nga lwambidde oba mmawo naye aboogedde oluzungu bajjeeyo ki nina olwange olwayumeeya olugjayo message era emirimu egyange nze gye neesunga gigenda kuba kubanga obudde mbulina olaba mbadde nfuna obwaloko gavumenti naye okuteesa ku Monday paka Friday era ojja kundaba mu komiti ate nekufula ojja kuyimirira kubanga nze Katonda yansikiriza ntegeera obunafu bwange Ssenyonya ajja kumbeera wano nga wano Lubongoya nga wali naluyima ate ekiri mu parliament mwanje kantegeeze telefayina okuteesa it is an art si ati ono webifaananyi kiri kikwambala teri yabalimu okuteesa mu Luganda n'alema n'okwogera mu kyaki oba muzikiti oba mulumbe kati nze Katonda ebimu ku bye yamba bye neebaliza Katonda ne nfukamira mu mikono gyange kitone kyokuteesa ati ne wetuba luzungu eddakiika 2 zimmala okuggusa mesegi yange kubanga ensonga ezimu eziruma bannayuganda ebyobulamu mwanje eddagala erijja mu Uganda litusobedde ne bagamba lino lyakakaaga lino lyago mu kitundu lwaki nga lino eddagala erimu kitegeeza erimu likola erimu terikola ki ekyo ensonga eyo ngenda gibeerako nyo ebyobulamu nnyo ensonga y'ettaka ekirungi manifesito yange eya NOP ennyonnyola bulungi ku poliisi ezigenda okukolebwa nze nga mbeera okugyako emirimu gya community gy'Uganda gyensinga okutegeera
bannamakinge east ate nze sebaliko nakwesonga ekisooka bannange bagamba kola nze nkola bo bakwogerako bwogezi waliwo nagamba okunoonyeza abantu emirimu nga naye kenyini yeetaaga kusooka kufuna mulimu ye kenyini talina mulimu naye nga yeetaaga kufuna mulimu so kati mulyannya mugenda mu Makindye east afaanana ng'omuzannyi Mbappe bwe yavudde mu PSG n'agenda mu Real Madrid yabadde yeetaaga medical na mujozi agenda kwambala zana allowance zana wages ekisooka bwe batannonda ekitasoboka kubanga obubonero bwonna bulaga mbadde ntwala emiruka 23 naye nze bakulembeze nga bwe nkugambye ayali abaddewo mu bantu mu mbeera embi nina omukwano kati genda kutwala emiruka 10 omukwano gwonna gwe mbadde nga banya Makindye Hajati Makindye West ne Makindye East ngenda kuteeka ku Makindye East yeka emiruka 10 emiruka 10 kakati ekyo kibi ekyokubiri bannamakindye bamanyi kikyensobola nze mbirivinga mu nsi wosoma akawaayiro ka parliament akansanvu mu 9 katuwa emirimu egyokukola mu busiraamu gye tuyita farada okubaganya ebirowoozo okukozesa amateeka okulondoola okucekinga gavumenti eya wakati ensaasaanya yaayo n'ensipendinga omwemuli okukuuma constitution ng'efugibwa ku musingi ogwa demokrasiya n'ebifaanananga ebyo n'okuloopinga n'okulondoola projekiti za gavumenti zembadde banyi ate nze mbadde enkola kati ebyo nga bivuddeko waliwo omwanjo kye tukusuubiramu ng'okola ku BBS okunoonya bamulyannyama abagigattako ffe mu Busiraamu tuziyita sunna gy'emirimu gya community Makindye East etambulira nnyo ku byemizannyo abaana balina ebikonde balina omupiira nze nakuyetingawo dda ttiimu y'abawala eyaweyonje eri ku national level erimu n'abazannyi abasamba kupe badde ne kiraabu wale yeekatwe combining club boxing club nina ne gym nze kati ali wano nakola partnership n'ensambya ye center ekitongole ky'abavubuka ekyansambya nenteekawo wifi era abaana baabo bonna abakuŋŋaanira awo ab'amasomero wifi ebadde yabwereere era nasabye Lusagalo lwa Zahara nkyusa amannya naginsitolinga dda emazeewo omwaka kati ebyo byebintu byendaba nti okuyamba abavubuka abanoonya emirimu oba okutunda ebintu byabwe kwe kufunawo center mu Makindye East nenteekawo wifi okwanguyiriza kubanga kati abantu abasinga emirimu bagikolera ku online ekyokubiri kwe kugenda mu byobulamu abaana baffe abawala abamu tebafunye nakukisa buzaala bafuna endwadde olw'ebinaabiro abantu abasinga balowooza nti bavuza muzibukaba kati okutandikawo buli luvannyuma lwa myezi 4 okuteekayo health camp naddala mu ghetto nga Namuwongo Bukasa Kanyogoga Kikuba mutwe eyo okulaba nga babakebera era babajjanja n'abaana b'amasomero ekyo kigenda kubamu okulaba nga buli chairman wa LC mu ofiisi ye abeera ne first aid box abantu babulira ebintu ebyo ng'ebiri expensive era ogamba okwetemye bingi naye mbadde ekikolo kimanyi nti singa mbeera mulumbe neneetema okuzimba entaana kyekisinga layisi olwekyo tuteeko olwekikoze experience kati gankugerezi abalala baterefayina blocks ezizimba entaana ziri 105 tezisukka waawo mu kyalo ettafaali ligula siringi 15 ezo sente nefu obusawo bwa semiti ekirebe nnyo buba 3 ebbaati limu liri ku mmeka 3 omutayimbwa 9 kati omuntu wawulira nga bamuffe twetema tuba tumaze okulaba nti nkisobola kati oli wagamba nti mulyannyama yeetemya okuzimba entaana ya Mwanja agamba yalimba naye nze mba nakibala dda amatafaali 15 ku 15 mu kyalo wilibaro z'omusenyu 2 zigula 5 obusawo bwa semiti 2 wilibaro z'amayinja n'ebbaati ab'ekyalo be batabula enkokoto kati ng'ofunayo nekyoka eyo gye mutabula wansi bwe mubamu kati kakati n'okuteeka bwatu Sebagala bwe yabasomesanga gye munamulya bano abakulembeze baleero kati oli owulira nga yeeteme
ogamba nti mulya nyama naye nga gwe mulimu ogusinga obwangu okuzimba okugamba nti neteneete okuzimba entaana yaani yamwanje kati n'okuteeka first aid box okubeera mu plaster kubanga ebimu ebitutawaanya mu ghetto first aid parada emitwe eddagala lyokudwaminga ebiwuka omuntu nabeerawo nga teyodomi ebyo byonna bigenda kuba kwero si wanu nze mbirivingira nnyo newankubadde giri emirimu ngimanyi mu community service ngenda kuba ba MP abasinga tebalina lutindo n'aba local government era ogenda okwekanga singa obuuza MP emirundi yabaddeko mu council batono. As long as you have the credentials ezikukkiriza okuyingira ebyobufuzi teranyo kigamba abantu nti ekifuula bannabitone ab'omuzinzi ne bannamawulire okusinga ku balooya ba doctor ne ba professors is emirimu gyaffe tugikolera mu bantu gwe nga journalist kati oli mukukola mirimu gyo mu bantu so people easily relate with us bantu tubanguyira nnyo okutuukirira n'okwogerezeganya so engeri tuli bannabitone ne bannamawulire abakola emirimu mu bantu abantu bazimba nnyo enkolagana naffe ne waba akulonze kuwa MP oli approachable bw'anaaba alina kyayagala okuyisaawo ajja kwanguya okutuukirira ekitali ku muteeketeeke mwambala masuuti looya doctor professor bamutiisa amaaso avuga emmoloka ye ng'endabirwamu ziri waggulu omu approaching okusembera waali oli aba amulabanga oyo tatuukikako kati upper hand ya Munamole ne Munabitone eba yankizo mu generation eno because bantu ba relatinga nabo ku screen zaabwe ku radio zaabwe nga babawuliza ne ku field nga basaka amawulire sigenda kutulayo Muteesa ebigambo byange tebiswaza kambe mu ekereziya kambe mu muzikiti kambe mu kanisa kakube ku mukologo so kakati era njagala okwebulira mwe muliye n'abantu b'omakinye East bo bali balajana ddajangu ene waffe twala kamera z'obuuze okole safe era kyova olaba jowe nalonkinze programu zange jowe nalonkinze campaign kubanga twasalawo Kampala ambuleera ez'okwekola buli mubaka bannange batandikanga 10 nze natandise 16 naye nyinza okuba nga wobeera mu kisaawe ne bagamba mutandikire mu kisaawe wakati ate ne mbayitako sirinaamu kompitita nze neevuganya nze ewokubiri nze owokusatu ojjukira abaana be bakulemberanga kubanga tenyinza okugamba ku rediyo TV y'obujjajja tukolera abantu mwangi nze akalulu kensinga si kusoma kwange naye akalulu abantu bamanyi nga mulanya mu bukozi bamanyi nga alina obudde bw'abantu bamanyi nga alina omukwano bamanyi nga atasosola mulema atasosola